Yes, ku PROJOURN Media TV, yonna gy'osinziira tugamba bugambi subscribinga esaawa eno. Subscribinga onyige naka akade gwe atanaba nawe ya subscribinga tukwebaza okuba nti wa subscribinga. Yes, omwaka gutandikidde mu gia na yeffe twewaayo kubanga tukuwa buli mawulire agenda maso mu ggwanga. Waliwo amawulire mangi agatambula n'amalalanga oyina okugategeera ffe twewaayo gakuwa. Era ng'essaawa zino genda kuddizaako live stream ogenda kubojiraba eya application Bobi wange yakoze. Application Bobi wange yakoze osobola okutegeera application yene ekoleta kubanga egenda kuyamba ku monitoring ngeri ya butabba mu kalulu muki mu campaign ze tugenda manya mu kulonda kwe tugenda kale kankwe story ya feyona ku lwalero mbadde ko story ya msajja mukulu amanyiddwa nga Eli Tumwine kumacha amawulire gasose ne gafuluma nga balaga nti afudde. Mu process yokuba nti afudde, spokesperson we n'avaayo n'ayogera n'agamba nti General Eli Tumwine tannafaako era omusajja akyali ki akyali mulamu. Naye nga sources ziraga General Eli Tumwine ali ki ali bubi ku ndiri era avuddeyo olweggulo lwaleero okusinziira ku spokesperson we n'agamba nti neewunya abaana Uganda mbeewunya nnyo n'agamba neewunyiza ddala abaana b'omulembe guno n'agamba naluzinga eriiso lyange era nakati siina liiso lwammwe abaana abato saawa zino abasanyukira mu nsi Uganda mutere mube n'emirembe n'agamba navaamu eriiso nga nwanirira mmwe essaawa zino mulina emirembe naye muvuddeyo ne musalawo muwisinge mwena musanyuse mutandise okumbika nti nfudde ng'ate sinnaba kufa. Owulira omukulu ono spokesperson wa Eli Tumwine yavuddeyo n'ayogera bino naye engeri gy'abipresentingamu alaga nti General Eli Tumwine yakola ki yabyogera naye nga ffe tetulina buzibu na General Eli Tumwine kufa ate tetulina buzibu naye oba tafudde ffe nga bannamawulire twagala ensi ey'emirembe kati mu kwagala ensi ey'emirembe omukulu General Tumwine ono teri mutwagaliza munne kufa si kirungi naye nga General Eli Tumwine be basajja abawazi oda wane Kampala nga kuga wekuba bantu masasi bo abasajja baamira pini tebakiina mbuzibu bajja ne babakuba amasasi nga tebeesise namu be bano bajjeno osegeera kyovola abanti mu nkambi ya Bobi Wine nkuwadde live stream ya MC Norman nga musanyufu muzibu okuwulira nti General Eli Tumwine yafudde nga musanyufu olw'ensonga nti omukulu General Eli Tumwine ono be bamu ku basajja abayiganyiza nnyo Bobi Wine era be bamu ku basajja abaleetedde nnyo Bobi Wine okubonaabona naddala mu nsonga z'obululu osegeera era Bobi Wine agamba abantu abasinga abafunye obuzibu bavudde ku ono General kubanga ayina omukono gw'amaanyi nnyo mu UPDF ne mu majje nti komandi ye y'amaanyi nnyo mu majje osegeera so kyovola nti abantu ba nuupu abasinga live ezisinga zonna buli omu abadde musanyufu olw'okuwulira aga amawulire naye bafuddeyo olweggulo mu nkambi ye ne bagamba nti omusajja ono yavaamu eriiso lwaggwe nange be bakazaala kuguna omulembe mufune emirembe naye ate ffe tumwagaliza okufa. Kale statement ye ogiwulira naawe owulira muke ennaku muli naye kale ku PROJOURN Media TV yonna gy'osinziira likinga commentinga subscribinga.